أولادكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم. جيبوا لبانجا جلابا يزمو يبين بيا كماليزوك تولي بجزو بيا بورايلا بيزمو يبين بيا نمولي أبا سيني يوم كاغا نسيني يوم كنا كسمولي أسابا سجا كاباكا. إدالو بيري هاي تابي دي بولو بانجا بيجا تدوى كنا مسومي رامالا. بسالي دوى ألو كوباكوا سيزاكو. بس بولوكو يتي بجزو بيا بولونجين. بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم. Mika Supreme Mufti Asoka Sheikh Ibrahim Muzanganda ya kule mbedemo kusalida kuna abayizi bano bwati na neva za Ssaabasajja Kabaka Olw'ettaffaali atadde ku byenjigiriza mu Buganda wamu ne mu ggwanga yagambye nti musingi era mpagi nnene nnyo mu nkulaakulana y'abantu be ebyobulimi mwanditebimba byonna ntekateeka za Ssaabasajja Kabaka kukwebaza ne sikwebaza yenna era tusaba Allah akutuwagalize amwongere okulengera ewala n'erinnya lye ery'amaaso mungi kisobole okubeera nga lirengera era nga lyonki. Sheikh Muzanganda n'akubiriza abayizi abagenda okutuula ebigezo eby'akamalirizo okwekkiririzaamu kibayamba okuyita era n'abasaba bulijjo okunyweza ekkalaamu beewala okuggibwa ku mulamwa ebintu ebimu ebitalina nsa okusobola okubeera n'ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu. Mu kiti ekyo kyali ky'okubeera abayizi ebweru gye kugenda ensi gye kugendamu ery'amalingirizi eriyamalingiriza gakozeki agabalinze okubaggula okubajja ku mulamwa ate nga galina ssente empitirivu nyingi nnyo ajja kukuzaabuza nga kujje ku mulamwa oyonooleke kuba bonna abagezezzaako okutambula n'amalingiriza ago bawadde tulifeza ebyobasomesa bamu byebasomeseza byebyo byeugenda okusoma byebagenda okubaleeta ate kibalwawaawa okuzaabuza n'obusasi olwabenjeerayenjeera n'obusasisasi olwa bajja kumulamwa. Minisita Ssaabasajja Kabaka w'ebyenjigiriza ebyobulamu wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka era nga yavunaanyizibwa ku yafeesi ya Nnaabagere Oweekitiibwa Kotrida Nakate Kikomeko mu kwogerako eri abayizi bano abagenda okutuula ebigezo eby'akamalirizo asabye abasomesa bonna bakole omulimu gwabwe okugukola n'obukugu n'asaba abayizi okwettanira ennyo okusoma wamu n'okumanya ebyo bye bagenda okujjuza mu bigezo bye bagenda okukola. Ffenna abakuŋŋaanidde wano bakubira omulanga ffenna tukole buli omu kyakola akikozese n'amaanyi. David Namugera akulira essomero lino erya Lubiri High yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okufaayo ku mwana wa Buganda wamu n'ow'eggwanga bwe yatandikawo amasomero ag'enjawulo mu Buganda okuwa buli mwana omukisa okusobola okumalawo obutamanya mu Buganda. Kubanga bwetwogera kati wano tulina abaana 1098 naye ng'abaana abasinga bali ku KEF tulina oprogramu gyetuyita Kabaka Education Fund so bakabaka bugeza buyamba abaana bamu okusobola okusoma nolwekyo tutwala omukisa guno nze ne bannange tutuukanye ekifo kino okwebaza obwakabaka bwa Buganda. Kinajjukirwa nti ebigezo by'akamalirizo ebya siniya eyookuna bitandika ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 13. Aaron Nakibuule, Dawood TV, Amasukkulumu.